yalese enkola yaabwe eyaba Nuupu eno gye bayita mbu eggaali n'avaayo n'ayagala ayogeze amaanyi mbuye agenda Pulezidenti waffe gy'agenda okutambulamu kya bugunjufu. Situgenda kukola kintu kyonna nga tulesewo embeera ey'obutakwatagana. See how people are stranded now, no transport for going back. Yes, mawulire ge tulinawo breaking news omulungi atulaba nkwanirizaako nnyo ate nate ku mukutu gwaffe guno ogwa Uganda One Media John Ziggy abwentyo nze abaali mabega mizindaalo okulabika nga nkutuusaako amawulire gano. Omukulu oyo gw'olaba mu maaso mu katambi awo amanyikiddwako nga Ahmed Rashaki era nga ye RCC w'e Masaka. Ampuliriza omwami oyo mu bantu abasinze okuba nti nno ate balemesa President Robert Kyagulanyi Ssentamu okuba nti nno ate akola campaigns ze mu bitundu ebya Masaka. Omukulu oyo akwata kisooka era nga ne mu kalulu kali akaggwa y'omu ku baagenda maaso n'okuba nti nno bateekawo resistance eri ekibiina ekya National Unity Platform. Kaakati nno olunaku olwaleero wenjogerera bino nga aguddewo olutalo wakati we n'omubaka wa NUP meeya wa Masaka Florence Namayanja. Oluvannyuma lwa Florence Namayanja okuvaayo n'ategeeza ensi n'ategeeza bannamawulire nga bwe bakyali ku program eyagenda maaso n'okuba nti no etegekebwa eri presidential candidate ow'ekibiina ekya National Unity Platform nga laale ye erina kuba nti no ate eri mu kibuga Masaka City era nga eri mu Community Square akasaawe akali mu kibuga Masaka. Ampuliriza omukulu ono kyalemeddeko kwe kubanga President bamukola ebyali emityana nga bwe mwalaba omukulu baali bamutegekedde kuba nti nno laale ebeera mu kibuga Masaka wabula baakomekkereza bamusindisa eri mu kyalo ddala wansi nga terina bizimbe ng'ekituufu kiri nti n'ebimwetoolodde ekalitunsi. Kaakati nno omukulu ono RCC w'e Masaka y'ensonga y'emu gy'alemeddeko gy'alumiddeko eggumba gy'alumiddeko ejjiiko ng'agamba Robert Kyagulanyi Ssentamu tajja kuba nti no akuba laale wakati mu kibuga Masaka. Kankuwa akatambi nga RCC ono ng'ayogerako eri bannamawulire ku nsonga eno. Yalese enkola yaabwe eyaba Nuupu eno gye bayita mbu eggaali n'avaayo n'ayagala ayogeze amaanyi mbuye agenda kuteeka olukiiko wadde nga poliisi tamaze kukkaanya nayo oba abakulembeze b'ekibuga tamaze kukkaanya nabo ye agenda kukozesa mpaka ateekewo olukiiko. Njagala okutwala omukisa guno okutegeeza bannamasaka ne bannayuganda abandaba wano kati nti wano ffe mu Masaka embeera y'ebyokulonda embeera y'ebyokukola kunoonya akalulu okwewandiisa etambudde bulungi era tuli bamativu nti n'okulonda kujja kutambula bulungi nga tewali kutaataaganya. Namayanja okuvaayo n'ayagala ateekewo embeera eya confrontation wakati we n'ekibiina kye ekya Nuupu nga baagala bakoonagane n'okuwabulwa okuva mu poliisi n'embeera y'ekibuga okuba nga tetaaganyizibwa. Ekintu ekyo kya bulabe nnyo ate era nga twali twakifunako dda kuba Namayanja yategeka abantu bagenda okutuma okuyisa eggaali mu bantu mwe muli okukuunyula obusimu okubamba gundi indiketa z'abantu yamala ddo batongoza wano mu Masaka naye olw'okuba nga tubagoberera bulungi balemereddwa okutuusa obuvune ku bannamasaka. So kati ye okuvaayo n'agamba nti agenda kuwalaza mpaka ateeke olukiiko awatasaanidde kubeera lukiiko. Ekintu ekyo kyakivve era mulabula tageza tetwagala atuleetera embeera ey'okutaataganya ebyokwerinda byaffe n'okuleeta embeera eteri ya butebenkevu mu kunoonya akalulu akabadde katebenkedde. Yes, yeye embeera oye RCC w'e Masaka. Ampuliriza ekituufu kiri nti obumu ku buzibu omukulembeze bw'agenze maaso n'okuba nti nno afuna kwe kuba nti wakati mu kuba nti nno atambuza campaigns ze abadde yeetaaga okuba nti nno ayita mu bifo ebimu kyokka nga bano abakulu aba NRM be balina okuba nti nno babivalifayinga. Kati bwe bumu ku buzibu agenze maaso n'okuba nti nno afuna. Kyokka ate meeya w'e Masaka Florence Namayanja
already yabadde amaze okuba nti nno akonfirming ekintu kino. Of course nga ne Electoral Commission ku bifo ebirambikibwa biba bimaze okuba nti nno biteekebwa ku lisiti ng'omuntu obanga presidential candidate tannaba kuba nti nno ajjamu, then yo poliisi wemala okutunulira lisiti eyo neeraba oba ddala eno lisiti bisaanidde okulaba nga ampuliriza bikubibwamu campaign oba bikubibwamu olukuŋŋaana. Naye kaakati olw'okuba kano akaseera abakozi b'NRM oba NRM party yonga yo kati ewammanta wa weyinza okuba nti nno ekwata His Excellency Robert Kyagulanyi ne wamuluma. Y'ensonga lwaki nti beesanga bakoze ebintu nga bino. Koze omukyala yabadde mukkakkamu nnyo n'ategeezanga bw'atyo bw'agenze maaso n'okuba nti no ayita mu mateeka gonna n'awandiikira ne poliisi bw'etyo n'emukkiriza okuba nti no bakozesa Community Square eri mu kibuga Masaka. Kakati otunuulira RCC omulamba ye n'avaayo ng'agamba awo tekikkirizibwa olw'okuba tebaagala kubalabisa, olw'okuba balaba nti omukulembeze alina obuwagizi bungi, alina following nnyingi, so bwe batyo kijja kubaswaza nnyo nga olukuŋŋaana lukubiddwa wakati mu kibuga Masaka. Kansooke nkuwa omukyalo ono Florence Namayanja ne poliisi okutuula nabo batulage engeri gye tugenda okutambulamu, naffe tubalage engeri pulezidenti waffe gy'agenda okutambulamu. Kyabugunjufu situgenda kukola kintu kyonna nga tulesewo embeera ey'obutakwatagana. Era mukulu Sebina kyayogeddeko HRCC ye akulira security committee, ndi memba ku komiti eyo, nti ogenda ogituulako era njagala kutegeeza bannayuganda bakamaabe nti ebintu bya security e Masaka RCC yagamba wandabira kankwata bukwasi. Kati singa tugenda kuteesa ku nsonga za butebenkevu n'atuula ntya naye nali musabye nti ye yennyini ajjankwate, abadde tannajja nkyamulinda naye sigenda mwetwalira oyo ye sijja mwetwalira, njagala ye yabaakola ki ate n'ekyokunkwata temukitya bwe bakwata nze mwe nga musonga temutawaana na kunnondoola tumala kukusa ki kubanga ekyokunkwata kwagala kunzija ku ki mwe musigale nga musonga singa nfiira wanensi batekoze eki tekomye n'olwekyo eno struggle tujja kibeeramu mpaka kuwulira bulungi. Kyokka ekituufu kiri nti wakati ng'ekibiina kya NRM kiwammanta wowe kiyinza okuba nti nno ate akinafuya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekituufu kiri nti nakyo kyennyini ebizibu bye kirina bye bingi, kubanga w'otuukira okuba nti nno wasombye abawagizi mu bitundu eby'enjawulo, wasombye abantu mu bibaasi, naye ate era ewedde n'olemerwa n'okuba nti nno oba transportinga bw'otyo obazze gye wabajje. Ampuliriza abantu abo b'olaba baabadde basombeddwa mu bibaasi eby'enjawulo nga batwaliddwa mu kampeyini zeri mu bitundu by'ekkuumi olunaku lw'ejjo NRM gye yabadde eyina laale. Kyokka ate olw'okuba abantu bano bagenze maaso n'okuba nti nno ate badduka mu kisaawe olw'ensonga nti akasente akabadde kabasuubiziddwa tekaabaweereddwa, n'akamere kennyini akabadde nga kafumbibwayo kwolwo tekaabaddeyo, ne bagenda maaso n'okuba nti nno bava mu kisaawe. Baabalese ne transport n'entambula zonna ezaabaddewo tebaasobodde kuba nti nno batambuza abantu bano ate nate babazze gye baabajje. Weewaawo nga abantu bano oba oguliridde bagulirire, naye ate kikkakatako nga ggwe eyabajje gye baabadde okuba nti nno obatwala kulaaleyo olabise nti munnange olina numbers, kubanga yo NRM emanyi nti essaawa ya leero NUP ekintu kyerwanako ye numbers. Ekituufu kiri nti NUP kigambo numbers yakikola dda, wabula kati eri ku kintu kuba nti nno eryowa emitima gy'abantu, eri mu kuba nti nno esomesa abantu
obuvunaanyizibwa bwabwe okuba nti nno esomesa biki byegenda okuba nti nno ekolera abantu. Kyokka ate yo NRM yo erwana kulaba nti yo efuna numbers, erwana kulaba nti ebisanya ne NUP ku nsonga ya numbers. Yensonga lwaki ojja kulaba nga basomba abawagizi mu bitundu ebyenjawulo mu bibaasi basobole okuba nti no ate kwegamba balaga ensi, basobole okuba nti no balaga nti nabo bakyalina obuwagizi obw'amaanyi mu bitundu ebyenjawulo. Yensonga lwaki ojja kulaba nti abawagizi abadde kitugumu be batutte Kuumi, be batutte Kalamoja, be batutte wonna ng'abawagizi ababadde mu bitundu ebyenjawulo bwe bati be batambuzza okuba nti no babasaasaanya kulaale zaabwe ze bagenda maaso n'okuba nti no bakuba mu bitundu ebyenjawulo. Mwana wa maama, bw'obanga ddala tonnategeera principles ekibiina ekya NUP kwe kitambulira, tuula ku vidiyo eno kkalira, tuula katambi kano kkalira osobole okuba nti nno omanya, kubanga kino kye nkuleetedde. Omukulu oyo gw'olaba amanyikiddwako nga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, wabula ekisinga okuba nti nno kyewuunyisa speech eyo gy'olaba gy'ali mu maaso gy'agenda mu maaso n'okuba nti nno akola yagikola emyaka 5 emabega. Kyokka ekisinga okuba nti nno kikwewuunyisa, ekituufu kiri nti ebigambo byayogera emyaka 5 emabega olwaleero nabuno guliwo, ekituufu kiri nti ebigambo bye bimu byakozesa. Kikutegeeza kino kikulaga nti omukulu taluma mu kigambo kye era alirwedde okuba nti no atuukiriza ebyo byayogera emyaka 5 emabega na kaakati akyabyogera. Kino kikulaga nti ayimiridde ku musingi. Fellow Ugandans, ladies and gentlemen, I am Kyagulanyi Ssentamu, also known as Bobby Wine, and also your comrade in the struggle for a free Uganda. I come to you today to address you on the issue of the high taxes that President Museveni's government continues to impose on the citizens of this nation. Let me be clear that we are peaceful Ugandans exercising our constitutional right to freely assemble and demonstrate. This is our country, this is our home. So why are we protesting? We are protesting against the taxes which continue to make citizens of Uganda slaves in their own country. We protest because we have been turned into beasts of burden. Ugandans work very hard and all the government does is to milk the last penny out of them. Instead of giving incentives to the unemployed young Ugandans to make startups like in other countries, the government is simply making life impossible for them. We protest because as we speak, government continues to put hardworking Ugandans in a corner and to squeeze life out of them. Yes, as we speak, the taxes on fuels and other basic commodities have forced the prices to skyrocket. We protest because the citizens of this country pay and pay through the nose but do not get the services that they deserve. All our sweat and labor is abused. A lot of our money is either wasted or stolen. The common citizen's effort goes to satisfy the lavish lifestyle of very few people. This is why we protest. As Ugandans pay, hospitals continue to rot, our mothers continue to die while giving birth, and yes, our children continue to study under terrible conditions. Unemployment continues to rise, and the gap between the rich and the poor continues to grow. The more we are forced to pay, is the more government says it does not have enough money and it keeps borrowing debts which our children and their children will have to pay. This is why we protest. We know how shameless our government is, that while citizens are still groaning under the yoke of heavy taxation, President Museveni has directed the Minister of Finance to urgently avail money for the 456 members of Parliament. And this is expected to cost the taxpayer more than 290 billion shillings. The citizen of this nation has been mocked enough. This provocation of Ugandans needs to stop. We cannot continue to be taken for granted. We can't continue to be taken for a ride. We reject the double taxation and the triple taxation with the contempt that they deserve. The government just doesn't